abasirikale betukozesa aba anti-riot bwe baba batandise okwetegekera oba okusaasaanya abantu bano ababakunganye mu bukyamu, buli komanda alina okutegeeza abantu nti anti baabano mubalaba, batandise okwetegeka okukola ki, okulaba nti abakyajeemedde mu kitundu ekyo bavaawo. Ate kino kirina kukolebwa musirikale ali ku ddaala ery'amayinja abiri n'okweyongerayo, gwe bayita inspector wa police. Ekiragiro kino ne ku mmotoka zino ze tuyina eza potulo, bajja kusobola okukozesa omuzindaalo ogwo oguli mu mmotoka okulaba nga bawabula abantu oba nga bayitira mu kamera zino eza CCTV. Batandise okuteekako emizindaalo kati nga ku mini price webeerawo okwekalakaasa, agenda wali mu monitoring room n'alyoka afulumya ekiragiro ekiwabula abantu nti abantu bonna abakuŋŋaanidde wano mu linnya ly'omukulembeze w'eggwanga lyaffe Uganda, tubalagira okwabulira ekifo kino, okugenda mu maka gammwe oba okuddayo mu mirimu gyammwe. Abo bonna bonna abanaajeemera ekiragiro kino oba abanaayolesa emputtu bajja kusaasaanyizibwa nga tukozesa eryanyi erisobola n'okuyitira mu kukozesa mu kufulumya amasasi eri abantu bano. Sikasinge n'okulaba nti abamu bakwatibwa ate ne baggalirwa n'okuggalirwa mu kkomera.